twagala okwebaza Katonda waffe omulungi, Katonda kitaffe, Katonda omwana, Katonda omwoyo mutukuvu olw'omwaka guno 2020 nga tugumaliriza. We are surrendering 2020 mugumu mu mikono gyo, ayi Katonda waffe omulungi, era nga tuli mu kusaba n'okwegayirira. Tuwaayo ensi yaffe Uganda, tuwaayo abakulembeze b'eddiini, tuwaayo abakulembeze b'ennono, tuwaayo abakulembeze bonna eb'ebika eby'enjawulo mu biti eby'enjawulo, tuwaayo amaka gaffe, tuwaayo abaana baffe, tuwaayo bazadde baffe, tuwaayo basomesa baffe, tuwaayo emirimu gyaffe gye tukola, tuwaayo mikwano gyaffe, tuwaayo ab'eŋŋanda zaffe, tubawaayo mu mwaka guno 2021 gwe tugenda okuyingira. Omwaka guno gubeere nga gwa njawulo. Tugusaba omwaka guno gubeere nga tegulimu bulwadde nga bubadde mu mwaka guno oguwedde. Katonda waffe omulungi, gwatukuuma nga twebase, gwatukuuma mu makubo gye tutambulira, gwakuuma abatambulira mu bbanga, gwakuuma abatambulira ku lukalu, gwakuuma abatambulira ku mazzi, era ojja tukuuma. Tusalendalinga omwaka guno 2021 mu mikono gyo. Oh Jesus, tukwebaza otukuumye ate era ng'okyatukuuma Katonda waffe omulungi. Tuwaayo ababuulizi b'enjiri ababuulidde enjiri omwaka 2020 bongere okubuulira enjiri yo. Katonda waffe omulungi, otenderezebwe, ogulumizibwe. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. I surrender this year unto you, O Lord. I surrender this year unto the Lord. I surrender. Mukama waffe omulungi, nga tugenda mu kiseera kino ekyokulonda mu mwaka guno 2021,
Mukama beera naffe. Tusabira abo bonna abavunaanyizibwa okulondesa ate n'abo abagenda okulonda. Mukama waffe omulungi obawe obumu, okukkaanya, okutegeera n'okumanya nti gwe Katonda gwatuwa byonna. Era okulonda tukuyitemu nga tuli balamu era nga tuli basanyufu.